President Museveni atongozze ebizimbe by'essomero ebibalirirwamu obukadde bw'ensimbi obuwerako ku ssomero lya St. Kiregwa Jjo mu disitulikiti y'Ekibaale. Mu kutongoza ebizimbe bino, Museveni atendezza abatandisi baalyo olw'okuyamba abaana abanaku basobole okutuusibwako ebyenjigiriza ebirungi. Nawekyo ngonza kusiima abo boona abatandikire essomero lino abakuba mhuliire nkozere omulimu mukooto emyaka egyo 38. Museveni ategeeza nga gavumenti ya NRM bw'etakkiriza mu kusosolegana mu mawanga wadde mu ddiini eggwanga ne likula nga ensonga lwaki ebyenjigiriza byakkirizibwamu abantu ssekinnoomu okubiddukanya. Egyo niyo ntekereza ya NRM itutwikiriza mu by'okusosola abantu mu ddiini mu mahanga. Tuyine magezi gona kandi tuby'obukristu. Museveni era alabudde abakozi ba gavumenti mu kisanja ky'ekiddako okwongeramu amaanyi ku bagavumenti terina gwegenda kutira ku liiso naddala abakozi abanafu. Mu kisanja ekyo tuli kugenda ebintu abantu bayina okukolebwa mu tulo abakozi nibasitaruganiza n'okusiisa nibasiisa okusanga ndiyo I'm arguing with the public niba complaining about this, complaining about that, because of the laziness of the public servants. This is not acceptable. They will have to work or... Museveni agamba nti olw'okuba amasomero ag'obwannannyini ne galondoolwa gasobodde okukola obulungi okusinga aga gavumenti agatalondoolwa bulungi. Bwe nagamba nti bona basome yiitu eyina omugaso mu kooto muno dora abaana 28 abatungire first grade hano omwaka gwa wiiri ogundi kaiswali. Essomero lino Museveni aliwadde bbaasi n'abasuubiza okubazimbira laboratory ey'omulembe eneeyamba ku ssomero okusitula amasomo aga sayansi. Ye minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija yeebazza pulezidenti olw'okukkiriza okuggulawo essomero lino. Your Excellency, nkwenda kusiima mu bantu bano bijiye kwenda kusiima kuleeta obwebembezi bulungi obuyanga iyo. Omusumba w'essaza ery'e Hoima Vincent Kirabo atendeeza Museveni olw'okukyayirako obusumba buno emirundi ebiri mu bbanga lya wiiki bbiri ekiraga kyagala ekitundu ekyo. White President ni musiima abakofereza akayire kuyita kuba naitwe tujaguza kiro kya hati myaka 38 ruga essomero eno etandika. Ate ssentebe wa disitulikiti y'Ekibaale George William Namyaka asiimye Museveni olw'okutuukiriza ebisuubizo. Muno mulimu tractor gye wawa basista ababunya Tereza Ekinyarugonjo n'ensimbi ezisoba mu kadde 7 ez'okulaakulanya abantu. President nikoza kusiima for honoring this invitation baitu nkukoza kusiima also for honoring some of the pledges which you have so far made. Ismail Kasoha yakusakidde guno okulwabukedde TV.